Numbers a Teddy, Honorable Numbers a Teddy. Woman MP, Mpiji District, Mbadde Nkusaba, Tobu Gumiamboge, Toba Kona Chokora, Wekwate Kwate, Wekunganye, feel free, Bera Wadembe, Okufuruma, Matona Yena Maso, Bera Wadembe, Furumiram Kagere, Bera Wadembe, Matoyamba Derdi, Akakalabanda, Ogende, Ozeo, Sentezo, Honorable Numbers a Teddy, Zayo Sentezo, Zeyo Korea Tomba. Gena maso. Nsamba Patrick Kasanda North. Abantu bewa mwe. Olwede, bayo yoma nyo. Bajera nyo. Museveni yaba imbi siza. Enduba yale. Kuchobu gaga, chibata subula. Wabula mukama ya chibawa. Nga chiba guani de. Echobu gaga. Cheba ita golodi, abantu be Kasanda, beba chirina. Kakati ate, hona lebo wawi, ngabali bachakara, uro kubanga government, yaba wambake takari yawi, eba tira kutakari yawi. Ate na guwaba sindikayo, ngoo mununuzi, oyambeko, mkugoba Museveni, bedizi, evirombe liyawi, evya golodi, ate na awe, okuse mkenuzi. Kale bagamba, bayi zo utediza, birombe liyawi, evya golodi, kubanga evyo gaga, evyo mutakabyo na, government, yebibako, nobu yinza, na ya tena bo, babe laba ino kufuna omugawo gwawe, kubyo gagabi yawe ebyo mutaka basiri unonga hechika nyuma kubo gangi duwe mbanja karukuba bule wabe laka vuyo ya bawo bule wabe laka vuyo ye basiri, abawo kari kwe basiri, kasiwe basiri mbazira, o watu ila wo mubiri Munangi, gusige na kugamba, zayo sentezu. Kubanga bwe, olimu gumu nyo, ememeyo, yagonda nyo, omulabi, yakusensera nyo, era chizo kumbere lechizimu. Okugamba, o zayo sentezu, nompuliriza, basiri. Kati olingange embuzi gwate, embuzi, eri akomukulo, obaka ite, akawungezi, saa wayo na, Bansumulula kumuguwa katika ndiye sala nda bansumulula kumuguwa kagadi basi obone obo nabulaga wafa kumulamwa atena imutima otandi so chikiriza tochad kali olinganga Museveni omuseveni bwetegera anti bamuchawo nakola sichaina cha kuzolede bancha abanchawo omanyi bwokola bibi ebinje nnyo otuke kisera nga tochatya sitani gero laba ni sitani omusinga aman kakali ne basiri ono ayinza obutasobola kuzzaayo sente simulinaamu yesubi lizzaayo sente muwengamye nti muzzeeyo sente mukimanyeni tukyabalinamu essuubi temukkiriza nsobi ene entono okubamegga ekigo mukasaloziasi sajja eyakolera abalonzi nga tannagenda na mukifo nga tannafuuka na MP mukasaloziasi yayamba nnyo katolu bwama okukubwa nga amayinja nga yise kurugudo kubanga ono mkasaloziyas yakole ebintu bingi nnyo mu kampeni omuli zambulensi omuli ebimotoka byamazzi ebidomola bya COVID-19 nebirala nebirala wakola ebintu bingi nnyo kakati ngagwe omubaka anchikirira mu kitundu omuli akazigo kempangisa mbadde sagala okironze runzi okuzzaayo sentezo otherwise akaluluke nakuwa, olususutole nakusuta, tebifuko uchai, nyentu ula muntemenu, ngateye kwe, gwendimu kuwolo kote lako, obugego obukaru. Aloziyas mukasa, zayo sentezo mnyuanyi. Wakola binji nyo, tuchitegeira, neto kiliza, ate, kuwe rango olikunsi, ngola kubanira, guru. Atoru tuka mugu, noko nila yevi korubiru. Ate vina kutuwaza, mugeye na. Sayo sentezo MP Warubaga South, Mukasa, Aloziyas, obutasuka ncha, elaye busuke ncha, echokola. Mwena mutimanyi ngawe nabaganti, wemusuke sabiri mwenya, njaku jamba sanguze.
Naye ne regulate nduwongera eba namwe muri bamputu era ne mutategira tiyekolera itongwa yabadde kitegeza tuzeyo sente mwabadde mulowoza nabe jereza mwabadde mulowoza ti amaaso gange gano gannimba tegawula buji kumata bwe nkugamba nti walidde obeera walidde siri muguwa dalu sinywa mwenge sinywa kitamiza kyonna ndi musajja musiramu bwe nvayo ne nkugamba ko nti kino kyoyina okukola kyoba oyina okukola kyoba wakoze kino manya njobera wachikoze asuba sera tayakamba bwe nkugamba nti olina eminyira ku nnyindo nkwegayiri de ntipo kyokuyomba necho kweswansa bera mu amagezi nyo okwata katambala ogenda onyize kubanga jono okoma okwagala okuyomba nono akugambye ko nga atakubye kama munanga atajja kweyongera obusungu akulabisize ddala mu public kasalozias owomukwano owomukago omunywanyi zayo sentezo Luanga jime ngona achikili anjoli municipality. Luanga jime abantu benjoli municipality. Mpiwa mu ya kutobu kadana. Nchidamu. Luanga jime abantu benjoli municipality. Mpiwa mu webaita Luanga jime ya kute obu kadana. Honalebo Luanga jime bade nkusaba. Nobu ombe fomuji zayo sentezo. Sagara tukdemu watabaze na rumanya bali okeba tubuze ndichiche mwakola kubanga zebo njogera bino banku taakiriza ebiri jemmaso dani okudawu okwe walelezako tiruacho mubakono teyadda anendi okentu ulewanu ndi yabba sente tiruacho te wamula kula na atalia sente na asobola okuda na katana chitimu echa national unit platform Luanga jime owanjeru munisipo zayo sente izu bali mwezo Ronald D. Wana reberango liinginia, bali mwezo Ronald, wana kawa isti, muombe kubunji, yekole ya itongwa, abadde kusaba, kule chitiba cho, echinje nyu, zayo sentezo. Ziramu, inginia wana rebu, bali mwezo Ronald, nobufunazi wabunji, nechitiwe echinji, chenkuwa, yekole ya itongwa, nga yega tidua ku, abantu wana kawa isti, bagambi, tebagala ambulance, tebagala chintu chona, bo bagala kwekolerera bagala emisoro gyabwe jiba solo ozizibo jiba gase siku babira buumbi noba sammuli zako obusammambiro babere bamativu siku babira nkota yabwe yatoke noba wagulirako emyera tibaye bamativu ne bagamba sendezo sindi sibazetaga kubanga zabwe zabawima musoro Wala lebo shamimu, malende ya zizayo sentezo. Obugalo. Wala lebo shamimu, malende ya zizayo sentezo. Webali nyo, webali letala, elanjagalaba no, bakutuwa renga, echokula bilako.